Dr. Jose Chameleone ng'ebya kadi ya Nuupu isodde okubaate nga bizzeemu embeera y'okusika omuguwa nga Dr. Jose Chameleone kadi bagimumye nga bagiwadde omukulu Latifu. Olunaku olwaleero omukulu Latifu asobodde okubaate nga tukuba amawulire n'ategeeza nti kadi obuwagizi bwonna agenda kubaate nga bwa Lord Mayor Erias Lukwago. Awo nno ekitegeeza nti Chameleone abeera agenda kubaate nga ajja naye. Akadde kano Lukwago ne Chameleone wano ne wengenda okubaate nga kutegeereza nti ensonga gye bayita music y'amaanyi nnyo. Gwe bona agamba nti ensonga z'eggwanga tezina kubaamu byakuyimba, awo nno oba olimbye ne Bobi Wine muyimbi, awo nno Chameleone ensonga y'okuyimba ebeera emuleta direct nnyo. Abakyawakanya ekintu kya music alina influence w'amaanyi nnyo mu ggwanga lino Uganda. Olaba Bobi Wine akadde kano yeetaaga abayimbi bangi nnyo ku side ye. Kyova olaba nti ne Muzeeyi Museveni akadde kano abayimbi bangi nnyo abakozeseza. Bebe Cool, Eddie Kenzo, ba Chameleone bonna. Atamanyi ndongo goyinza okuzala w'endongo. Abakitegedde era oba weetaaga obuwagizi obw'enjawulo ono mu Uganda tukkirize tugaane. Abayimbi abasinga Bobi Wine, Bebe Cool, Chameleone, Eddie Kenzo buli omu alina obukadde nga busatu abawagizi ate nga balina fan base ey'enjawulo. Awo nno wetwogera omukulu Latifu ategeezeza nti ye akalulu akavuddemu. Awo nno Chameleone oba ebyabbawa byatugamba nti alina amajiini. Tugende Sweden. Mubadde mwebuuza nti embeera nga bwetambula. Abakulu abali ku Facebook sente bazirya batya? Engeri babbologa gye bafunamu sente okuva ewa Muzeeyi Museveni. Akadde kano omukulu gwe bayita Penge n'omukulu gwe bayita Eddie Mezaya. Akadde kano bonna bali Sweden. Ne waliwo akatambi akakafuluma ku makya gonna kola nga galaga omukulu Penge. Era ng'omukulu Eddie Mezaya yategeezeza nti Penge sente yaziridde. Wabula ayagala kubaate nga afuna obusaasizi okuva mu People Power. Era embeera nga bwesodde okubaate nga etambula ngenda gikuyisaamu owulire ku ssimu omukulu nga Penge. Eddie Mezaya yaleese eddiiro naye ng'agirimu omukulu nga bulijjo. Ayaya omukulu Balamu yakirimu wano nno ng'amusomeramu ddiiro. Tutandika wuliriza bulungi byabadde ku ssimu, engeri babbuloga ku ssimu ku Facebook gye bafunamu sente abali ebweru w'eggwanga. Gwe toddamu kutya abantu bali bweru w'eggwanga, nawe wali mu Uganda obasinga. Wulira ddiiro Eddie Mezaya asomera mu Penge. Yesebo. Mpuliriza taata. Mpulira. Ekyamazima kiri nti sijja kukweka, nze njagala ssente. Ng'omuntu. Yesebo. No mbulira Eddie. Kati zombulira tulina abaana wano n'ongamba rasta. Mukwagala ssente. Balamu yennyini n'aŋŋamba nti Eddie, omusajja gwe bayita Isima sente zaamulemerayo lwakuba ggwe ne Penge. Ne mugamba ekyo kituufu kuba yali ayagala tuyitamu, yakozesa amannya gaffe n'atatugamba. Video ne tuzikola ne zimutawaanya era sente ne bazimumma. Kakati n'aŋŋamba Eddie, mukoze mutya okubeera nga nammwe mulina kye mujjayo? Balamu yandeetera ddiiro. Anti era gwe mulimu gwe. Ebyo ebintu bya Balamu. Ne mugamba ekyamazima kiri nti nze njagala ssente nina abaana. Kati n'aŋŋamba nti Eddie, akaseera kano Muzeeyi ssente yazifulumizza. Ne mugamba nti guutu naye kaakati nze ne Penge ekyamazima Penge mumanyi ayagala ssente naye alina abaana. Ate saagala ssente anti ze wulira Eddie, obuzibu buli Eddie bwobulwa ssente singa njagala singa nagifuna. Lasita nze nkubuulira buuza Balamu akubuulira ssente singa njagala singa nagirya. Kati kamaleyo ka statement kange so. Tukyagenda mu maaso owuliriza bulungi babbuloga engeri gye bafunamu ssente. Omukulu Eddie Mezaya ng'omukulu Balamu gwe yayiseemu asobole okubaate nga asendasenda omukulu gwe bayita Penge adde ku sayidi yaabwe. Naye ng'omukulu Eddie Mezaya ku makya ategeezezza ebyo Penge byonna byayogera akadde kano eby'obusungu akasente ye yafunye dda. Ayagala kufuna busaasizi okuva mu bannaffe aba People Power naye ng'agamba nti ye olulimi lwakyuse dda. Wuuno akyatunyumiza embeera nga we yagaana. Eddie Mezaya ategeeza nti omukulu gwe bayita Ismail Lexus ne yava Sweden era ng'omukulu gwe bayita Penge asobola okukwata nga muyigiza ebintu by'okubuloginga. Yali asiiga langi akadde kano ali mu Uganda era nga buloga we n'aleemo. Wuuno akyatunyumiza embeera yonna. Omukulu Penge nga bamuyisaamu ey'okufuna ssente mitwalo emeka nno? Mitwalo 10 gya dola. Naye ekyamunyiza ku Isima butamuwa respect olina akola ebintu bye nga tamugambye. Kati Balamu n'aŋŋamba nti kati gwe Penge osobola omukwasaganya. Ne mugamba nti Penge sijja mukwasaganya nti ayingire NRM bawagire mu president, wabula nsobola okukwasaganya Penge nti alekerawo okuvuma president. Balamu n'aŋŋamba ekyo kye nsinga okwetaaga. Ne mugamba lwaki gwe toyogera naye? N'aŋŋamba ekyamazima mutya buli lwe njogera naye andikodinga.
ajja kunjabya ne mugamba nedda ngenda kwogera naye tulina yo okuziika munnayuganda yafudde ayinza okubeerayo nja kugenda mulabe twogeremu banaberanga kiri aye atawo balamu alimba nnyo kuba nze balamu muganda wange musiga ne zi voice note azina noziina nga twogera ne balamu nemumanyi n'omukuba olwali ne mugamba muganda wange mugamba Museveni mpayo mugamba mpeyoka balamu nze musajja noza oyo oba muyite alinga kitange oyo chali mwana kwana tange okulaba balamu tanenga na byabufuzi aya basi ya mukulu penge wawa nono nga amuletera diro mukulu Eddie Mezaya ngagamba wache bakuwa ye mitwalo mukage ejja dola oba mitwalo 10 ejja dola toyinza kusirika ulira kati nze mbadde ntesa mbwe nti penge ompulire ekyamazima penge bwe bajjayo mitwalo gyo ne bakuwayo emitwalo gyo mukaaga 10 tosasulako biruzi zo Eddie Mezaya ulira Eddie Mezaya kusooka kukubulya kati gwe Eddie Mezaya kati awo gwolabye nti nina ebizibu onzukiza nti nina ebizibu naye nze nina ebizibu nange ng'ebyange naye ekyo tekinzijako kumanya nze mmanyi empeena ze nnyinza okutema okubeera nga nejjako ebizibu byange naye nze mbadde nsabanga nze Eddie Mezaya bw'oba n'ekizibu ng'olina kyoyagala nkuyambeko nsobola okukuyamba ngamba Eddie amanya penge ne njagala kufunamu kasente naye ntaddewo kino ne kino njagala kufunamu kasente ne nkukwatizaako ne mmanya nti muganda wange yaŋŋamba owulira yaŋŋamba kuba nze Eddie we mba njagala ssente sijja kukulimba sigenda kuyisaamu linnya lya buloga lyonna ngenda nga nze nsaka nga yange ngiggyeyo nga yange naye gwe bw'oŋŋamba nti penge neetaaga oba tugambe mbu neetaagamuko omukono gwo ewantu wano ne wano nfuneko kasente ngenda kukola bwenti bwewulira emitwalo ne bino tokubagana oba tonyiiga aya basi tukyagenda mu maaso omukulu Eddie Mezaya ng'asomeramu omukulu gwe bayita penge balamu yaleese ddiiro eno ya mitwalo 10 ejja dola basendesende omukulu gwe bayita penge Eddie Mezaya wuuno akyegayirira naye n'okuba ate ng'afuna enjawulo kati penge kati ddiiro eri bweti nze bwe nagenda Uganda last December kino nkikubuulira amazima natuuka almost mu buli woofiisi okudaka ya Museveni naye nga buli wentuuka boogera ku penge na Eddie Mezaya era walumu ndaliko ku TV bbiri nga bambuuza lwaki penge tajja Uganda era ndowooza interview wagiraba ne mbabuuza mwagala ajje Uganda akole ki tukyagenda mu maaso omukulu Eddie Mezaya wuuno akyagamba omukulu penge akkirize olw'embeera mubuulira ebizibu byewulira kati kambuuze mu penge kati mbuuzanga muganda wo ekyamazima kiri nti nkuwa respect oli muzadde munnange olowooza nze sente nzaagala nesiza kuwagira Museveni kusirika byange olowooza nzijeyo ntya sente at least nze ngambe nti mumanyi esente zimabadde mugamba okutuwa nze mumpeeko ezange penge mujja mutuukirira lulu aya basi Eddie Mezaya yegayirira omukulu penge ateekemu ekinkumu wali agamba ebbalamu omusajja muwe kasente akyegayirira wulira okay kakati nze mbadde mbuuza kati gwe nga gwe onyambyeko kyanze penge nkubulira kituufu sente ezaagala kubanga kati one penge nze nawe tetufaanagana igwe oli mukwano gwa Bobi Wine nga abantu nze siri mukwano gwa Bobi Wine kati mpagire lwaki nvaayo nnyo nsimbewo omukongo ku Bobi Wine atali mukwano gwange kati Eddie kiriwe kiti ensonga yo ngitegedde naye obuzibu tugenda okusanga bwe buno Eddie kati ze nkubuulira abantu tuli mu system Eddie kati nkubuulira nayina edda kye bayitanga obuto nga nze omuntu gwasuubiza okuba nga nyinza okukuba zoddi valaba nze era abantu bangamba ndina mu ssiru kuyita ekyo valaba ngenda kubeera nga ndi mwa tukyali ku bya intaneti babuloga engeri gye bafunamu akasente kava wa muzeeye balamu yali mu ddiiro emitwalo 10 ejja dola kusendasenda omukulu gwe bayita penge omukulu Eddie Mezaya akyegayirira akasente asaba akasente nze omutima ogwange gwagala Bobi Wine goge mazima naye muliŋŋamba ka opportunity bwe kabeera nga kazze mu butuufu n'embeerako akatooke kange kentikula bagenda kuŋŋamba mbu nno Eddie kyateeka oteekwa kwogera bw'oti nzigenda kudda Uganda paka elections zinga ziwedde tukyagenda mu maaso omukulu Eddie Mezaya n'omukulu gwe bayita penge baali baana bannayuganda bavaako ne bagenda saidi ze Sweden gye badiringira mpola naye nga ku Facebook bakolako emirimu egy'enjawulo babuloginga bawa eggwanga amawulire ag'enjawulo kati mu mbeera eno basobodde okuba tebagwa mu ddiiru babuloga okufuna akasente bategeeza nti omukulu gwe bayita Olexas Isima baali bamusomeddemu yaleeta proposal naye omutegeeza sooka oleeta omukulu gwe bayita penge awo nno ne ddiiru n'emulemerera wabula omukulu Olexas Isima agambye nti ye alina connection zokka
eza State House abo balimba ulira Isima bwagamba fenna batulaba balaba buli muntu naye balabamu ani owa importance who has values ani ayinza okumenya ensonga eziri sensible toyina woyinza kugenda mu government entity noyogera ku linnya Eddie Mezaya oba erya Pengi ne wabawo omugagga agenda osiganga kutrustinga no one teri mugagga ayagala bintu byammwe ebyo mulimu that's why temuli connected nze ali connected inzira yenze. This is why 7 months 8 najja December I'm still here. Bills nzisasula neza wano nzisasula oba kutuma abali obisinze gwoleta Eddie Mezaya okisobola oba banno kwabo boyogera mu wali wasobola. Aya basi tukyagenda maaso olutalu lw'ababuloga kufuna akasente kanji nnyo nno omukulu gwe bayita Eddie Mezaya asaba password omukulu Balamu nesina wenyinza kwenyigiramu ng'omuntu nti mkugireyo akasente mbadde nsaba onkolere password bweti Pengi etya simanyi oba kina onookikiriza mbadde nsaba nyungeko Balamu wano omugambe nti Balamu gwe teesa ne Eddie nga Eddie mukutula ebyammwe aya nze Penge nja kutula byange mugatteko neyanziza yabadde amugattako ne bigaana kumbe nti kabadde kabadde wano naakyayogera Eddie Mezaya agamba nti ogenda ebweru bwabeera ku Facebook avumira n'abannayuganda abali eno ng'agamba nti ebweru gye bali e Sweden ye yinginiya naye agyevumya emirimu gyonna egiriyo. Muganda wange emirimu gigenda gitya jjo nze mirungi nze nji wano nkaza naasirina buzibu kweyakawakuba obunjogo butandise okudda mwana nagenda nensoma emirimu emifu owani wewanikayo ku bizimbe muli mukutambuza waya mukola biki muganda wange Sweden netukole tulekera abaana legase abaana tebajja bonaabona nnyo kaso tubazaalidde wano gayaganya okukwata labika ali bize. Aya basi mpumulamu kati nijja okubatenga kuwobaka engeri babuloga gye bafunamu akasente oyinza okugamba nti obalaba ku Facebook bafuna batya akasente. Eddie Mezaya agamba nti Penge sente ye yazifunye kati ebyo byonna byayogera kafa nsonyi nga tukyagenda mu maaso ku mbeera y'ababuloga engeri gye bafunamu akasente omukulu Penge nga Eddie Mezaya yeegayirira asobodde okuba ate nga amutegeeza kati Eddie Mezaya nga amaliriza okufuna akasente ulira embeera gyesobodde okuba ate nga ayogera mu ng'olulimi lusobodde okuba ate nga lugonda. Taata asaba otunuulire abantu abalina bu bizinensi obw'ekiti ng'ekyo taata baggwawo kubanga tebakyafumbira mmere ku makubo kubanga tewakyaliwo bantu balya kubanga abantu bakoseddwa obwakafiyu. Ye mukulu oyo gwe bayita Eddie Mezaya ng'olulimi lusobodde okuba ate nga lugondagonda mpola mpola wabula mukulu Penge ng'akyabulira Eddie Mezaya. naye Eddie ekisinga okutumalamu amaanyi bw'olituula n'ofumittiriza lwaki ojja e Bulaaya okubeera ng'ozze kulima omutima ne gubeeraka n'ogamba nti sente ngenda kuzijja mba n'abasajja. Eddie tuli mu ggwanga ng'olina abaana bo babiri Mukama be yakuwa naye Uganda egenda tulamuleeta tuve mu bino ebintu okubeera nti tuli babuloga twagala ebintu by'obwerere. Eddie tutuule tugambe nti muganda wange kino gw'olimu olufu ogambye onoonya ssente zinoonye Mukama baakuwadde ajja zikuwa. Naye Eddie nze tenjagala nganza okukugamba kiri kimu tusobola tubadde ku Bulaaya ebbanga ligenda mu myaka 10 bwe kiba tetulinagaggala waliwo ekibulako siddiiru ekibulako okukola mikwano eno ekibulako okunoonya bainvesita batwala Uganda. Aya basi ye mukulu gwe bayita Penge wano naasobodde okuba ate nga akatambi ako kafulumye omukulu Penge akoze live ku makya g'olunaku olwaleero n'agamba nti badde bamuseetinze wabula ye omukulu Eddie Mezaya ategeeza ebyo Penge byabategeeza alimba yalidde dda wabula bakusindise ng'omutume naawe ng'osuubiziddwa ssente nze mbeeko enjogera gye njogera gye muyinza okukozesa nga mmwe gavumenti nze nsembe mwe muwangule kino nkiddamu tewaliiwo ssente gavumenti zeyinza kuwa Penge wabula musobola oseetinga Penge omuzannyo ne munteeka ewantu nembeera nga ndabisiddwa ensonga kinze wagenza okukuba essimu eyo gwe weebuuze lwaki Balamu we yankubira essimu namugamba tekako Eddie Mezaya ku ssimu njogere Balamu neyefuula akugattako bunoobula Balamu ankubira essimu mugamba tekako Eddie Mezaya mubuuze zemana omwaka gasogere na Eddie Mezaya tubira mu bikundi byanjawulo era nagamba Balamu teekako essimu oyo omusajja mubuuze proposal zaabwaze namugambe zasiiba kubuzaabuza ko Balamu nti bannange nno nga naye nga ndi waaka bannenga Mukama w'amaanyi abadde anzibye ne ngamba Balamu teekako Eddie Mezaya omusose bulye ku ssimu ngolaba tuliko ffenna abasajja nga basatu Balamu n'agezaako okwagala okusika mbunaagaana n'ogaana okukwata. Aya basi tukyagenda mu maaso ezo no proposal omukulu gwe bayita Balamu yali alina okuba ate nga azitwala mu State House naye nga alina okufunirako obujulizi bw'amaloboozi
wano no penge akyayogera naye bunkusasulira ebbiru kitegeeza kwetaaga bulaaya buli bbiru gy'onoofunanga ng'okubira balamu essimu wano balamu wabeeredde omusajja asinga okubeera omuzibu ennyo evulaba nze yannemwa ne tusalawo tubeere ba cowboy nti balamu ye musajja asinga neyita sita ne balamu musajja muzibu nnyo kati kino kyasiiba ayagala kino era nkubuulira nze balamu yankubira essimu era olunaku olwo wenateekawo balamu esi yaleta post yankubira essimu ngemawulidde emboozi ngambuza edimeza bino biki byemupanga nga balamu seba ngamba bwe papula zo nga sizirawo ne mubuuza mpapula ki nja nti edimeza yatugambye simanyi agataliiko sino akuyita simanyi agataliiko sino mbu agataliiko sino yatugambye simanyi mwafiiriddwa eyo musimanyi leeta empapula balinze embu mpapula bazisabu meeting ewa muzeeyi Museveni alinze embu empapula aya basi balamu yali mu ddiiru zino zonna omukyala Namboozi yamugamba nti useful ki tukyagenda mu maaso penge awadde bankuba kyeyo bonna message na bonna abasuubira nti ebweru waliyo ssente naye edi ekisinga okutumalamu amaanyi bw'olituula n'ofumittiriza lwaki ojja ebulaayo okubeera ng'ozze kulima omutima ne gubeeraka n'ogamba nti sente ngenda kuzijja mba n'abasajja edi tuli mu ggwanga ng'olina abaana bo babiri mukama be yakuwa naye Uganda egenda tulamuleeta tuve mu bino ebintu okubeera nti tuli babuloga twagala ebintu by'obwerere edi tutuule tugambe nti muganda wange kino oli mwerufu ogambye onoonya ssente zinoonye mukama baakuwadde ajja zikuwa naye edi nze kyenjagala nganza okukugamba kiri kimu tusobola tubadde ku bulaayi ebbanga ligenda mu myaka 10 bwe kiba tetunnagaggala waliwo ekibulako siddiiru ekibulako okukola mikwano eno ekibulako okunoonya bainvesita batwala Uganda ekibulako okujasi kunoonya mikwano gye tubbululamu oba kukyusa kuliroketi gagenda mu nsi ndala edi ebyo byonna tujja tutuule wansi tumanye ti aya basi yembeera busoda okuba ate ng'etambula olutalo lw'ababuloga lukyagenda mu maaso wakati mu kulwanira akasente akava mu State House katugende